Omugenzi wadde omumanyiko ki? Mbadde mumanyiko nga yogerako nnyo. Mbadde mumanyiko nga mutabani wa Nadduli taata waffe. Okay. Yeno obadde ajjayo nnyo eno? Yabadde ajjayo. Yabadde ajjayo bambi. Tusooka tunyumize enkolagana eno omugenzi. Abadde muto nnyo. Twesuddeko ekitundu. Abadde yafuna tenda emabega kuwalyawo emyaka egiyise. Yasawa Luweero Nakaseke. Oluguudo olwo obulenzi Nakaseke. Tumanyi nga yakola omulimu ogwo. Era ayinza okusinga okumanya taata waabwe. Taata waabwe? Ono taata. Nze tusobola tubuuzaako wano katono. Na kitalo nnyo taata. Kitalo nnyo sewe. Tuba tunyumizeeko ku nkolagana yo n'omugenzi ebadde etya? Enkolagana y'omugenzi nange tebadde tesimbi era mwana abadde mwana wange nze mwezaalire. Mwana wa baba wange Nadduli. Tegeeza guli muganda Nadduli. Muganda wa Nadduli era Nadduli ye mukulu wange. Okay. Biki ebadde bisanyusa omugenzi ku mboozi era tubadde tubeera nga tufuna ebizibu ng'ebyo ng'ajja n'atutuula ne tunyumya n'atubuulira ebintu ensi nga bw'etambula bw'etyo. Okay. Wakolako naye nga gwe taata? Okukola naye emirimu bw'abadde akuze abadde agenda. Ngamba ng'akyali mwana muto. Sooka tunyumize ku bulamu bwe ng'akyali muto. Obulamu bwe yali musajja ng'ayagala nnyo ebyokukola. Ng'era tatera kwerya ntama nga buli mulimu asobola oguddukanya bw'omutuma guno ng'agenda ng'agukola okutuusa lwe yavaamu n'akola. Ensoma ye yali etya? Ensoma ye yasoma naye kusoma kwe yasoma nga nze mbuddewo sinza kugamba nti yasoma n'agenda bw'ati ekyo kyetaaga yennyini baaba wange nga bw'obuuzizza eby'ensoma ye. Omaze ebbanga ki nga tomulaba? Ebbanga lyemmaze ndowooza banga myezi 3 busatu. Kitegeeza badde ajja nnyo eno? Kujjaku wano waalwalidde awo weewuka wendudde nga mbadde sikyamulaba. Batugambye omugenzi adde teyeerya ntama nga yaganya ebintu by'amazima. Tunulako eno katono. Bwe kibadde era yabadde teyeerya ntama. Omugenzi yafuna accident. Tugambe accident yevairako obuzibu okuva luvannyuma lwe yeesimbawo ng'amaze okwesimbawo bwe yagwa n'afuna accident eyo. Bw'afunye accident eyo emuviiriddeko obuzibu ng'obwo bwonna. Ate ekyokumusiba mu kkomera tekirese buzibu ku bulamu bwe? Musiba mu kkomera ekyo sijja kulimba kubanga asigaye saagendayo. Naye ng'ekkomera eryo gyo liba zibu. N'oba oli mulamu ne bamala gakusiba mu kkomera oyinza okujjayo olumba olukutta. Kakati muzeeyi abantu babuulireko gwe nga taata omuto omwana Nadduli biki byadde asinga okwagala, biki byadde bimunyiiza? Tunyumize ku mboozi eyo. Emboozi eyo yandibadde nnyangu naye akageri ke mbadde sitera kubeera naye. Gwe byobadde omanyi ku ye? Bye mbadde mmanyi ku ye abadde amanye ebyobufuzi ng'abyagala. Biyinza n'okuba nga bimuviirako ebintu ebizibu ebimu ebyo ku ebyo. Yakula agakubeera muno byabufuzi? Era yakula ayagala nnyo ebyobufuzi kuba yeesimbawo ne batamulonda bulungi. Oba kyava ku kitaawe? Ekyava ku kitaawe. Abantu bennyini bo bennyini abantu be beesalirawo omuntu gwe baagala. Alese abaana ameka? Talese mwana ndaba. Bameka? Alese abaana ameka? 3. Bana? Bazaalira Kampala. Abiri baliwa? Okay, muzeeyi. Enteekateeka y'okuziika eyimiridde etya? Nga ndaba obudde bugendera ate mukyasima. Batugambyeko batya bamututte bamwongeddeyo emulago naye ng'okuziika kwadde kwa ssaawa 10. Kwa ssaawa 10. Naye tetumanyi oba banaayanguya ne tukwata obudde. Mukwata obudde? Kamara okutuuka mu mikono gyabwe. Abagala tugamba ssaawa nga ziweze 9 ya amulinde.
no bisa zangu bamwongedde oyo omulenzi bwe baatukola gundi Subaru Yesu Subaru tebamunona na bunonyi eno bamunona bunonyi bamunona bunonyi Mzee amawulire gakusanzeewo amawulire gansanze kawange tunulako wano wagategedde saame wategedde saame nategedde ku ssaawa zibadde 12:00 ez'okumakya mwanyinaze nankubira essimu nti Jakana afudde tegeeza wano wabazaala wano webatuzaala kati oli kagundi ku kattu omugenzi adde mumanyiiko ki katono nnyo adde muganda bintu ki adde musanyusa bibadde omanyi nakimusanyusa kugerako nnyo eryo nno dikuba lirwanyise ebbanga kinga tomulaba yafuna accident twali naye gundi emengo bali mu ddwaliro mudwaliro waliyo osuubira ki ekyamuvuddeko accident yafuna ebadde eki ogenda nafuna pain mumubiri ate nagenda afuna omukisa omubi naddamu nagenda nebaddamu ne bamukwata ate mumukwata bamuyisiza ddala bubi kuba bamucumya ekisembayo sajja tunga akaaba obubirizi batuka n'okumusiba bamusibira mu gundi nga wantu waali ekiringa kagundi kebamusibiddemu ng'ali mutwe nga gasajja gajjoomu ne gafuka naye wagaziye banene ng'ali omu wayisa toyongera gaziya toyongera agamba bamutulugunya mukomera watu oyagamba awo tekamala kyekyamuvuddeko kampi ennaku zino abadde takyebaka buli kaseera akugamba olubirizi balusamba luluma luli bubi kati nga bambi okugamba nti bagenda kufuna otulo alina kumalamira makerenda omala okola ki okufuna otulo okwebaka omala funa gundi malafuna makerenda agebasamira nalyoka afuna oba empiso eyisibwa buwunyi yayisibwa bubi ddala awo wanene nnyo temwongera gaziya bannange obadde muganda nedda wayisa toyongera gwe singa ojja eno n'olaba eyo gundi mwana dani ngazi wendi njiraba wewo ye mubuze ye wali atya ye bakatya Ibu bagenda bakaranja bakiro njala yabere basa kandi ne bakusajja n'okutunda kusinga katono nnyo fesi yegenda katono ate wakulozeeyo jangu itakono bwe kutempola ndala abantu bano situbalinnyeko bange mzee okay
oyo mukadde yasinga okugimanya muzeyi nga by banafu aba Rosemary Beddings. Rosemary Beddings basangibwa awo e Kasubi ku bitaala kukikkirira mu Kikoni ku kizimbe kya Princess Complex. Abakutegeeza ndi gwe yeetaaga okubanga otereza engeri ekisenge kyo gye kirabikamu Rosemary Beddings ogenda kubanga ate obeefunira. Bakutunza duvets, bakutunza bukapeti bw'omu kisenge, bakutunza curtains, bakutunza amasuuka, buli kimu kyolowoozaako ekyandibadde kibeera mu buliri bwo oba mu kisenge kyo osobola okubanga ate okifuna banafu aba Rosemary Beddings. Ate nga nakutegeeza nti Rosemary Beddings buli wooba wagira oba wasapootinga abaana ababo lwa nsonga nti nannyiniyo ye Madam Custodian azannya wali mu Aromatic Entertainment mu muzannyo gwa The Promise. So bw'omuwagira ate oba oddiza eri omuntu owa